Blue Galaxy International bakutusiako sima gye tulekedde wamu ne Fiji Junior nga bulijjo nga bagamba Against the World Films ke kasema ke tulekedde nabagambye tulekera ka family movie kante kavola myaka nga bagamba Against the World ke kasema ke tulekedde mukasiya ka mukutandika tulina amaka ge twatandikira mu agani amasufu ennyo kamala mama agamba abato bagende maaso nogezaako paakingamu ebintu nze nga nyanguwa gwe tolina byoyangu okeerewa nasokana kyankana namu ne magujjaawo bitwala ebintu buleka naawe mama kirabika nze maliriza kito omwana kirabika ye yali amaliriza linda kimu nnyina akwati kuba gy'abasiikani laba magujja bwefuluma eyitibwa kino tubadde tugenda maaso n'okuzannya taaga mujje mu kisenge kyange tagenda kuvaawo tutandise otankula ebintu no byamaze otegeka ki ekigenda maaso bannange wama tubale tuzanya ne kino kotaaga amuleese atandise kukyankalanya suitcase yange gye badde maze opaakinga ekirungi kyabenda kasita mugenda naye jangu gwe kino jantugende jangu kinoko bakwate kubo ne bafuluma mukasi akantwadde ebbali waliwo ebyali bigenda maaso n'okubaluka wena amayinja ge baali babalula oli mu kubalula njazi basobole okugyamu engeri y'amayinja linga kwali. That was a good one, huh, Sheila? Kabadde kasufu ndowooza Sheila. Good. Check my whole lot. Kabadde kasufu kakankanyiza ne yafeesi yange. Take a message. I'm watching. Yamugamba bosi akwetaaga Akman. Kono taking a message. Hour ago. What is? Oyo njogedde naye essaawa omwe eyise mabega kikyanjagaza. Waiting. Anti ali ku ssimu akulinza akwetaaga. Hey. Kale. Kwate kubaddemu yekkaanye nateera. Malisa n'akwate kuba yeeyongereyo. Nuba mentuli yayo mayinja kwali buli kimu kyonna kiri in process ono yakwati kuba gye mu yafeesi asiika n'essimu ya bosi we gulawo akagye bw'atyo n'akajjaawo kyava ayitawo bulambalamba n'ajja erudda alabika yalowoozezaamu engeri gy'asobola okutaasa ku nsimbi bw'aba addamu okuŋŋamba ogoba abantu sigenda kikola naye abagagga lwaki baba balayisi kuno kye kibafuula abagagga. Carl, how you doing? Ogamba ki Carl? I just talked to you an hour ago. Anti nkimanyi njogere naawe essaamu eyise emabega nti butereevu. My daughter's wedding this Saturday, right? Okimanyi nti embaga ya muwala wange badde lwa mukaaga luno kono nkitegeera era nabadde wakujja. Or it's been called off. Tosumbukana kubanga baagisazizzaamu. Oh, well, I'm sorry, Carl. Ate ekyo nga kya nnaku Carl. It had disaster written all over it. Waabaddeko akasamba tukugamba yabadde wandikiddwamu kasamba tukukeerere. What happened? Kirabika fiancé. Says she's had a change of heart. Yamubuuza ki ekyatuuseewo ddaako ono muwala wange yeekubye mu mutima. I guess the important thing is... The important... Ekikulu kiri nti... The weekend is open. Kibakitegeeza weekend yange eri open okusinziira ku kye nabadde mbazesibwa ekigenda okubeera. Cutbacks we discussed? Well, then ngenda kwate kubo nzije nkusiika ne cutbacks ze twayogeddeko wabikozeeko. you know, my kids are coming up this Okimanyi nti abaana bange bagenda kujja eno. Ku ssaawa ndowooza nga 8. Tuesday, so... Yes, that... Buli lwakubiri ntera okubeera nabo. What about your wife? Kati ate mukazi wo. She's coming along? Ye agenda kujjirako. No, Carl, no, my wife's... Mukazi wange ye tagenda kujjirako agenda sigalayo. Well, I guess we all have our priorities. Then kibakitegeeza ffenna tulina ensonga enkulu ez'okwasaganya. Osegeera. Jerk. Mutuufu bosi wange mutumbaavu. Oh, bigger jerk. Waliwo omutumbaavu gwomanyi osinga bosi waffe nna akyali ku ssimu. Waawe! Kumbe yavudde ggwe naawe. Kidding. Badde nsaaga. Badde amufuma nga lowooza akyali ku ssimu. Late now, so we gotta hurry up, okay? Bana njagala mukikwasaganye mu bunambiro mugenda kuba kikeerezi. I'm just trying to improve my table manners. Ati munaye waŋŋamba ntera okulya nga mpakuka. Thank you. Kati njagala kulongoosa mu table manners zange. He's feeding the dog under the table. Ono okimanyi nti aliisa amagujja wansi w'emmeeza. Gwe naawe werekera okuliisa amagujja. Can't you come visit Dad with us? Lwaki sokwati kuba nojja ntugera tulaba taata ffenna. We've got too much to do at work right now. Anti nkyalina bingi ebyokkola. I want to see Dad. Tayagala kulaba taata mma. Lwaki? They're going through a divorce. Lwa nsonga bagenda kwawukana. Da. Bagenda bali mbya divorce. Wama kituufu mugenda ku divorce nga gwe ne taata. We were just taking a little... Leda just twayawukana mbuli mwafunemu time. Coats. Bakiyita separation mu bufumbo. For that. Oluvannyuma lw'ekyo divorce. Ye gwe kiki naawe? Zach. Zaaka. Not another word. Toddamu kwogera kigambo kya I'm kyonna. the only one that ever tells the truth. Lwaki nze nzekka ayogera ku mazima ate ne munfuukira ejjike? Awo kankubire taata essimu. Yabadde agezaako okunyonyola akawala kayitibwa Kaana. Ye gy'asooka akubire kitaawe. Kitaawe abaali wano essimu. Yeah. Aha. Robert, I have your son online too? Robert nyina mutabani wo ku line namba 2. Can you tell him I'm busy? Ongambire nkyali bize mukko. Maybe you should tell him that Oba osanga gwe kimwegambire.
I guess you're right. Ndi mutuufu ndowooza kanjogere naye. Era ddala ndi mutuufu. Hey, pal. Ogamba ki Brad? Taata. Packed up and ready to go? Ndowooza mwamaze ddo paakinga. Ready to go. Tuli beetegefu. Forward to seeing you and your sister. Mwetegefu balaba gwe ne mwannyoko. Look, How could I forget that crazy dog? Ne kino okutugenda kujja naye kono sisobola mwerabira. Look, buddy, I gotta get back to work. Nina okudda ku mirimu. I want to tell you about my Waliwo kyemali njagala okubulira twazannye besibu. runs, and Manyi baadde batufunzizza. it was the 9th inning. I went up to bat. Kati ne nkwata kibaati. Zaaka. Why don't you tell me all the... Lwaki ebyo tobinyumiza nga tusikanye face to face ebyeddiba n'ebisigadde byonna. My son. Wera mutabani. And I hit a home run. Ne nkuba home run taata naawe. Naye yajja ne mutabani we. Dad's busy, huh? Ali busy. He's always busy. Anti bwe kaseera abeera busy omumanyi. You guys to take his mind off work for a little while. Ani alisi mwe mugenda musiikana mujje ku byokkola. Kaseera akatono ke munaabeera naye. Ziba tesiri busa. Things here. Ennyonyi sirabika etuuse maama. Genda tulaba kusiikana taata. N'abagambye tuleka family movie bakayise Against the World. Ono yayita muwala we. Emugamba mujje tugende. Bwe batyo baakwatiko bajje basobola okweyongerayo. Balina amaka ekiraga nti sirabika ensimbi mu family weeri. Naye waliwo obutategana amasekati g'omukyango gasseko n'omwami. Era nga sirabika ennaku zino beewamu kye twandiyise ka space. Ye omutabani agamba nti bali separated. After that it will be a divorce. Kali ebiseera bisinga taata amanyi okutumya abaana. Rodi ayitibwa Charlie. Azze okutwala abaana akolera company. Wade, so nice to see you. Anti mukyala Wade kibali kirungi okusisikana munnange. This is my daughter, Hannah. Ono muwala wange ayitibwa Hannah. Hi, Charlie. Ogamba ki Charlie? It's a pleasure to meet you. Kibadde kirungi obasikana bannange. And who is this? Ate ono y'ani? Chinook. Bamuyita Chinook. Sorry. N'otusonyiwa. Rambunctious sometimes. Ebiseera bisinga amanyi okukyankalanamu. There you go. No yagikwata sibo neewulira emirembe. Oh. Wow. How did you do that? Ate okikoze otya ggwe? A little bit about dogs. Yagamba manyi ku by'embwa. Twins. It's Ate zino. you know, Zino embwa nkazanyi. job to help them burn off the excess. Ebiseera bisinga singa togiwa kintu kyakkola kwegamba kosa ku maanyi gaayo. Efuuka ekyo ky'oyogedde. Get your luggage aboard, shall we? Kale mukwate engugu zammwe tugende bannange. That one's mine. Gwe gwange. Much. Kale. Loli ayitibwa Charlie yagenda ofuga abato. Guys, do whatever Charlie says, okay? And be. Mukole kyonna Charlie kyaba abagambye ate njagala mbeere bulungi mukitegeera nti butereevu. I love you too. Oh. Okimanyi nti kwagala okukamala. I'm wearing the medallion. Okimanyi nti kaliko medallion kewampa nkambadde maama. Kirungi. Good. Kalungi. Fun, okay? Kale. Yakwate kuba musibule. Basobole okwate kuba okweyongerayo. Rodi yajja. Yitibwa Charlie. First time on a small plane. Ati munaye gwe omuntu gwabwe gusoose okulinnya akanyonyi ng'ako naye. Yeah. Tujja kubeera okay. Tewali tabbu tetutya. Well, don't worry, Mrs. Wade. Naye teweerayikira mukyawedi. Njakakasa nti babeera okay. Rodi n'akwate kuba abavuge. Munyumirwe. Rodi yakwate kuba gy'abavuge. Asobole okugezaako bongerayo. Yasse ekikowe. Mukazi wattu bambi. Bwe batyo ne bakwase kubo ne bayingira endege. Kuzaawo akagye. Yajja akasimbule. Aw, Chinook, why are you making noise? Kinoko lwaki owoogana? Balina Kinoko abeera omunga. Rodi yajja akaseesa mpola. Kasobole osituka. Keyongereyo. Baabo. Yakanyiga. N'asobola okasimba sipeedi. Era bwe katyo. Ne kakwate kubo kajje kasimbule kave ku mazzi. Kasobole okulekera obwengula. Yagawekanye. Era bwe katyo kasituka okuva ku mazzi nga kamaze osinziira bulungi. Ne kakwase kubo ne kolekera mbwengula. Bato baawulira essanyu bambi.
gwe mululi gwabwe gusoose okulinnya akanyonyi. Ebiseera ebisinga ndowooza baba bakimira motoka bulabula n'ebisigadde. Olwaleero omwami yeserawo alesi babaleetere mu ndeege. Weekatyo kaakwate kubo ne kolekeramu bwengula. Njagala olabe. So what do you guys think? You like it up here? Kaisi kye mulowooza waggulu mwagaddeyo? Yeah. I guess that makes it unanimous. Anti naawe kikufuula wanjawulo. Maguja ssebo naye erina kekabyemu awo. Si ebikaloodi. Ate yaba abiziga abike nga abitegeera. Akanyonyi kajja kaseeyeeya mpola mpola. Baabo. You guys aren't bored back there, right? Kansube temwebowe mabega awo nti nedda. I think flying is like the only way to fly. Ono yagamba ndowooza okubeera mu nnyonyi engeri yokka gy'osobola okubuuka. So remember that one. Then akosijjako erabira. Gwe biki by'oyogedde. Jaaka naawe envaako. Ebiseera ebisinga bamanyi okusojjogana. Nga bw'omanyi ab'eŋŋanda abeddirinna kugamba abeddiŋŋanako. Your dad's mine's on the north end, so we're not too far now. Yabagamba kati eri waggulu waliyo omugo oguyitibwa Mispin. Nope. Bwe baago bwe bamala ogwetula bagendawo basikana taata waabwe eri kwegamba yewali ekirombe. And relatively, Ono yamubuuza ku by'okubanga alina omukazi oba girlfriend. Ngamba talina. I don't have a girlfriend. Kijasi okuba nga tolina girlfriend. Not too many girls want to come all this way. Anti abawala si bangi abaagala okujja eno. My mom didn't want to come. Ndowooza kyekyo lwaki ne mama yabadde tayagala kujja. Shut up, Zach. Obadde kigwe. Sirika naawe Zaaka. Muto omuwala alina bingi by'abaabuuza. Kaakati bajja baseeya mpola. Kanyonyi kagenda. Tebannabafuna buzibu bwonna. Lori kyava asooka yeesetinga bulungi. Kalino tagalinga enejja. Baba bagenda. What's happening? Ki ekituuseewo yingini. Just a little engine trouble, guys. Anti tufunyemu engeri y'obuzibu mu yingini naye si kikulu nnyo. Seatbelts on tight. Genda basa musooke musibe seatbelts zammwe muzinyweze. Akanyonyi yingini oba ebadde ki? Yapasuka omulundi gumu kakana etandise okunyooka muvuddemu engeri y'omukka. Mayday, Cessna 180. Kyava atandika okugenda maaso n'okuyita Engine failed. ku by'empuliziganya abaga mayday. Yingini efunyemu obuzibu. I'm scared. Muto yawulira nga atidde omuwala. Kagenda bwe bituuse awo otandika okunoonya emergency landing. Hello. Declaring an emergency. Yatandika okugenda maaso n'ogezaako okugenda abaga bwe bituuse ogezaako okudeclaringa emergency landing bitabuse njagala funa ngeri gyakakakkanya wabula ekyebuzibwa banaasimatuka njagala wekkaanya. Ono yagamba tugenda kufa banaye tufudde. Kyava asooka akwata mwannyina agamba ekimu tugenda kufa banaye ate tekanyoosye. Charlie, there's smoke coming in. Kyali waliwo omukka gugwo gujja. Musaatu anoonya waasobola kakkata. Kwega baleme funa buzibu bwonna. Yabagamba bakwate emitwe bagiteeke mu masekati g'amagulu gaabwe. Najjanga akawugula, najjanga akazunza, noonye wali chef, laba tagali. Don't worry, guys. This plane was built to land on water in the lakes just ahead of us. Ono yabagamba saagala mugezeeko okweraliikira kana akanyonyi baakakola nkasobola okulandinga ku mazzi. Kyokka maaso gaffe waliyo engeri y'omugga. Wabula kirabika tagenda sobola tuukayo. Kaatagalira wano. Ne kayitawo. Baabo. Alina kasonseka mu masekati g'emiti. Wow! Omutwe. Ku nankeegi. Musaatu alwanye nako nga bw'okiwulira. Kakana kasiraanidde wano. Onono ye atunula. Kati baagezaako okwagala okuresponinga nabo. Nenga kitebeka tebabafuna ku radio kola. Abaayi. Munabeera bwe muti tetufulume. Zach, are you okay? Zaaka oli okay? Mwala ye yasooka okuzuukuka. Yeah. Genda okuyita Zaaka. I think so. Are you okay? Oli bulungi. Okay. Nyinza okuba ndi okay naye. Bagezaako kuyita Charlie. Charlie musaatu ali unconscious. Gira yabadde mu maaso syabika embyatu ebadde ennungi. Can you understand? N'omutwe ate agusye ku ddebu ennyo kamala. Kujja basooke bafulumemu. Bwati balina comfortable munda. Genda okwata ku luggi nga wa. I can't get the door. Sisobola ddugula lugaanyi. It won't move. Lugaanyi okweggula oluggi kati. Try kicking it with both feet. Lwaki tetulusaama n'amagulu ffe emberiri. Okay, ready? Tubalemu 2, 3. 1, 2, 3. Ne balusamba. Kakana lweggudde. Why? Let's go. Lweggudde tufulume nno. Baabo.
baana bato kamala Why'd you not come? naye mukama ziza bibye nono bamwita akwate ku bafulume zaaka siina netiwaaka ate gwe It's busted. essimu yange yakutuse The radio. radio Good. genda osooka oyogereyo ku radio eyinza okuba ekyaliko nga bamanye effujjo ly'abavubuka ng'akwata radio 10-4. hello 1040 this is your buddy Not a truck. ab'ebimotoka be boogera bwe batu kati nze njogere ntya ab'ennyonyi Mayday. boogera mayday Our plane's crashed. mayday aba akyaweza mayday ennyonyi ne bisootinga Zach, zaaka is Charlie oza kyali ono dead? kyali mufu awo osooka koroti He's breathing. mulamwassa Charlie, kyali up. Charlie. mulamu naye ali anikosya sirabika yafunye engeri y'ekisago talyoke kaakana muyita kyali omanyi tetugenda kwesiba ku muntu sooka ojje kwate kubo ne bafuluma mwalimu kyema agyese baaga kwate kubo n'agyetikka kakazi katukasobeddwa akayitibwa kaana What's that? biki ebyo Emergency bag Charlie showed us. eno emergency baaga kyali gye yatulaze It's got enough food and water last, mulimu amazzi ng'ogasseko ne byetuyinza otulya ebiyiza otuwangazaawo paka lwe banaatuzuula right? naye nga bajja tuzuula nti ye Daddy will come looking for us. kyali ajja tunoonya He'll find us. ajja tuzuula Charlie, ate kyali he'll wake up soon. kyali ajja kuzuukuka He'll be okay. ajja kubeera fayini No. nedda Do that. ekyo tokikakasa leka kwogera bwotyo Hospital. twetaaga lisiti tumanye nti agenda mu ddwaliro ogenda ddijjawa Charlie said there was a lake near here, right? kyali yagambye nti wano waliwo omugga okuli okumpi Daddy's mine is. ate sibaseegeza nti bw'osukka omugga guno oba otuuka mu kirombe kya taata Can find Dad. nze ngamba singa tutuuka ku mugga ogwo tuba tusobola okuzuula taata gy'ali olabye otya Before it's too late. twandibadde tukikola bifo nga tekinaba kubeera kikeerezi I don't know. kale tukole tutya kono simanyi But we should help Charlie. nze ngamba twandibadde tuyamba kyali yakwate kubo n'asembera erudda kyava asooka akwata ensawo yaabwe gimusimba mugambye tugende tugezeeko okugoberera paka olunasiikana omugga gwa rodi yabadde yabagambye ku mugga ng'abagambye nti singa tusomoka omugga ogwo then tuba tutuuka ku kirombe kya kitammwe naye tebatuuse ku mugga kati bo bagambye kabakwate ku bagende basiikana omugga bwe guli bwe banaalaba omugga then ndowooza oba osanga batambula kabankatulu nga basiikana ekirombe kya kitaabwe basiikana ekitaabwe bamugambe mu kyali ali bubi yakwata emergency baaga n'asooka ajjamu byayinza okwetaaga bye bayinza okwetaaga jasikesi nga bali ku lugendo baabo baasooka ne bafunamu ebyangu ebyali byetaagisa babissa mu kasawo n'akakuba kwa kiba bwe batyo ne bajja nga basembera mpola Stuff in the emergency bag for Charlie. yagamba nti Yeah, I'll do it. twandibadde alisi tubaako ebitabo byetulekera kyali twandibadde tulinayo ebitono alisi byetumulekera ebya emergency naye kono kantwaleyo yajja n'afunamu obwokulya ng'ogasseko n'amazzi amatontono n'abiisawo n'abiteeka pembeeni maasi wakyali just in case bw'anaaba azuukuse nga tabalaba naye afune kwayinza otandikira asobole survivinga yakwata ekkubo n'afuna engeri yaka notebook n'ajja abeeko byawandiika ebitono bw'anaaba azza engulu kwegamba aleme kweraliikira kulowooza nti abaana oba osanga baafunye obuzibu basalawo no yasalawo alisi abeeko kanoti kawandiika oba osanga akalekewo yakwata ekkubo n'akayisawo n'akateeka ebbali mu saati ya kyali malizo kassa mu saati ya kyali era bw'atyo n'akwata baaga ne bajja basobole okweyongerayo Which way do we go? kale tudaluddawa Well, Charlie's trying to get to the lake and he's kyali abadde ayagala tutuuke ku mugga kiba kitegeeza abadde avugadde eno mugga guli eno fine and we should get to the lake. Yeah. era kiba kitegeeza tuyite wano tutuuke ku mugga nti ye nga baka batandika kandaga lugendo bajja laba mukasi akantu adde bali ku kirombe nekyabali wano essimu nevuga Ackman Mines, Robert Wade's. Ackman Mines yafesi ya Robert nze sekuritale we kirina kyasheera balina bye bamugamba mukazi watwe bamugamba yasooka n'asiika okumala ebbanga mu kusirika n'amanya waliwo ekyali kituufu yakwate kuba gyasika Robert Wade wabula yajja n'ennaku kyava asooka zaawo akaji yeebuuza n'engeri gy'agenda otandika omugamba Search and Rescue just called. Search and Rescue bakubye essimu They received a distress call from. baafunye distress call okuva ku
kyali pilot abadde aleeta abaana nga kiraga mbu akanyonyi kafunye akabenje ono yagamba tufudde kegendo maama mukazi basirabika katanaba gafuna laba tagali Okay, I've updated. aliena agenda maaso n'okwasaganya emirimu gye nga bw'ateekeddwa okukola byonna byateekeddwa okukola They've got another call coming in. kale Hello. ogamba ki Hey, Susan. anti ogamba ki Susan nze Robert Hi. ogamba ki Robert Kids get there okay? abaana batuuse bulungi munange Susan, there's a Susan waliwo problem. obuzibu obutuusewo munange The search and rescue bareceiving a distress call with it. nga kiraga mu helicopter efunyemu tagali What does that mean? kitegeeza ki What happened yet? Search and rescue's on their way right now. yagamba ekiriwo kiri nti aba search and rescue bali mu kubo bajja kati katonda wattu mukazi waswa abaana be bambi Hannah wanted me to come with them. abaana kale mu butuufu omuwala yabadde aŋŋambye tugende ffenna Off to Goose Bay. Will you be able to drive? yagamba bw'onooba otuuse mu gosibe onoosobola ogezaako vuga otuuka mu gosibe Plane waiting for you, okay? wagenda kubaawo ennyonyi ekuleyinze ejja kwetika ekuleeta eno gye tuli katonda wange Come on, boy. bano baatandise edda okukandaaga olugendo era bwe batu bajja basembera wabula kasajja katugo gassieko ne kakazi katu sigamba nti babwakulira mu mbeera eno wabula bwasitegedde kati wali kyakkola bulina okuyiiya busobole okufuna engeri gye buva mu mbeera eno sinaki butuuka oba osanga bunasiikana abantu babawo obuyambi lengera Zach, slow down. I'm so tired. zaaka leka kuntwala bwotyo naawe nze mpulira nkooye wandikendezeza ku sipiidi Lie down, boy. Hey, lie down. Lie down. Zach, don't drink so much. We don't know how long the water has zaaka leka genda maaso na kunywa amazzi nnyo naawe tetumanyi mazzi tunaasigazamu genkana to ki feed. We're not there yet. ate ekibugu kya byonna tugenda tuuka ku mugga tujja kufuna amazzi gonna ge twagala tetunaba tuukayo leka kunywa amazzi ng'olinga We're still heading in the right direction. olowooza tukyagenda watuufuko ne of course Some, but it's kind of hard to see it right now. mbadde ngoberera musana naye kati kizibu ogulaba Lost. kyogamba tubuze Lost. We're just not tetubuze be sure where. yes tetukakasa bukakasa wa gye tuli na gye tulaga Maybe this isn't such a good idea. oba osanga si kirowoozo kirungi genda Back to the plane. gye ŋŋamba tuddeyo ku nnyonyi gyeri There is no way tewali ngeri gye tunaasobola tegeera ngeri gye tugenda kuddayo we're going and we don't know where. kati olinga agamba tetumanyi gye tulaga tetumanyi wa gye tuva definitely tubuze Not lost. All we tetubuze do is just find a clearing. jasi gwe tunoonye wali kiriya we tuba tuyita To do that wabiyigirawo club scouts doesn't fill me with confidence. Doesn't fill me with. ojejeera nnyo bwe buzibu bw'olina ggwe Zach, what are you doing? He's thirsty. He's spilling it all over the place. He's a dog. Zach. Come on, boy. Zach. zaaka ssebo yasalawo ne maguja amuwa amazzi kaakati nno aba search and rescue kirabika baali batuuse mu katundu baali batuuse ku kirombe road wakolera baakwatikubo ne bafuluma eggaali era bwe batuli bakwatikubo ne bajja nga basembera mpola mpola kuyita bayingire munda musatu ali Stark Robert They're here, Robert. baabano bagusse aba search and rescue Robert Wade. pitibwa Robert Wade Mountain Search and Rescue. Captain Wallace Sergeant McCoy. Mountain Search and Rescue ono ayitibwa Sergeant McCoy Peter's my aviation manager. ono ayitibwa Bill Nice to meet the aviation manager wange kibadde kirungi Can obasiikana you tell us? mutubuulire ekiriwo Well, our best guess is that the plane went down about 50 miles. ono yagamba nti okuteebereza kwaffe kuli nti ennyonyi yagenze n'egwa ndowooza oluvannyuma lwa mayiro nga 5 kuva Or, wano of course, the pilot might have strayed. So best guess, does that mean that you can't pin... kati mulinga abagamba temujja kusobola gezaako pinpointinga nnyonyi weeri On the ELT. anti tujja sinzira ku ELT Locator transmitter. waliwo ekiyitibwa emergency locator transmitter It's G-force activated on. kati waliwo zino empya ziri GeForce activated weyabayise ng'ennyonyi ekurashinga eba yeetekako automatically nga tusobola ogezaako okumanya GPS weeri Coordinates. The exact location can sometimes be pinpointed in as little. era ng'agamba nti singa beekwegamba yeetaddeko tuba tusobola ogezaako omanyira ddala wa weeri Still using the analog. ono kyava asooka abuuza ndowooza akanyonyi kagirinako nedda tukyakozesa zire za analog The signal is kukyaliko enkadde detectable. ono yagamba then kati awe wali ttagali bwe baba bakyakozesa zire za analog That's if kibeera kizibu ogezaako detecting okumanyawo ennyonyi weeba egudde You upgrade the plane. biru kati lwaki mwasobola ku upgradinga gadgeti za nnyonyi Been on this for years. anti kino nakigamba bosi waffe akamani okumala emyaka egiwererako ddala Yo, man. naye okusinziira nti gibadde kikyakola nga ziri ligo kati goloza oyo omusajja afaayo tekasete mbintu Goose. lwaki tewaŋŋamba kati nandigambye kyandikuyambye eki I'm sorry, Bill. Abayi. It's not your fault. nonsonyiwa bbiri okukambulira sinsobiyo Okay. kale
Charlie and the kids. Charlie n'abaana. What are their chances? Omukisa gwabwe guli ki ogw'okusimatuka? Is that they had a successful water landing. Anti kati ekirungi bayinza okuba baba bafunye successful water landing. Find them. Then kijja kubeera kyangu okuba nga tubazuula. Kyekyo. Well, sometimes there are survivors. Ebiseera bisinga. About a mile from here, we're gathering a team to coordinate the search. Unagamba twamaze okusetinga kitwandiise camp at least mailo ngemu okuva wano. 3 to 4 hours. My kids. Era nga tugenda nafuna ennyonyi egenda otandika okugezaako okuyigga. Don't. Eyinza tuuka mu ssaawa nga 4. Abaana bange bali eri muwoza ssaawa. Soon, and our helicopter has thermal imaging equipment. Yagamba nti gwe tofaayo ennyonyi ne bw'eneeba etuuse mu budde ki. Newankubadde kale obudde tetuganye bugenda kuwongera. Naye erina kye bayita thermal imaging. Tubakitegeeza tusobola okugezaako okusikaaninga ne tulaba biba bimuvi nga masekati g'ekiro. Naye abagamba omusaaga nti alina helikopita gy'esobola okukozesa. Lisi ne tutandikira awo. Mu kaseera kantwadde ebbali. Kendo bamugambye singa ebadde erina ka digital. Ka ELT. Emergency locator. Transmitter kyandibadde kyangu waliwo buno bwa analog. Find one. Kadaisi yabikaye kamune yali tegezaako kwa updating aviation zaabwe. Getting any of my water because you wasted all yours. Gwe sigenda kuwa amazzi ennyonta already wagoononye. Wait a minute. Lindako. Chinook boy, you thirsty? Kino ennyonta ekuluma. You want a drink? Oyagala amazzi. Tease him. Biki byokola tomutiizingako nedda. That could find Bino nabiraba ku TV bagamba musimanyi ebiseera bisinga embwa ennyonta weeba egiruma esobola okumanya amaggi waweeri ng'egenda ewunyiriza. Okakasa nti ye genda oganoonya mma ne bagiduumira n'etandika. Ate tulinda kinaffe tumugoberere. Oyo ayinza okutwala gye mutamanyi ne mukakkananga. Mu kaseera kano bakwata cyopa y'omulimu batandika okugenda maaso n'okola saaki. Unagamba nti okusinziira bajja bagezaako okubaza n'ogenda maaso n'okwegamba okubala abalamu kyali okusiya ku ngeri gy'abadde avuga n'ekkosi gy'abadde avugirako. Agamba sina kyennengera kono kirungi bw'oba tulabawo na bipapajjo then kiba kiraga nti kabonero kasuufu bayinza okuba nga balandinze naye nze ngamba twandigenze maaso n'okwetula nga tukyalina ekitangaala oba obudde nga bukyalaba baabo bano bakwata ekkubo ne bajja nze kati saategedde mu kyo tekigenda kukola. I don't want to lose Chinook. Nze saaga kino kaabule Better call him. anti mukoowooli. Why do I have to call him? Ye lwaki mukoowoola? Because I can barely breathe. Kubanga nze sobola kussa gwe wabireese. Everything you see on TV. Si buli kyolaba ku TV okikkiririzaamu. Gwe naawe tokkiriza tumuduumire. Naawe okkiriza tumuduumire. Just being supportive. Yes, mbadde njagala kubeera supportive mu birowoozo bye by'ekituma. Amugambye siti buli kyolegera ku TV olina okikkiririzaamu. N'amugamba gwe tondagidde naawe oŋŋambye muduumire. Oli n'amugamba nze nkirabye nga kyozo kya kisimu naye nga njagala kubeera supportive. Kaakati kituufu Magujja ssebo yasobola okuzuula amazzi. Baakwata ekkubo ne bajja. Amazzi gaagano. Waaw. Ono ssebo yabadde anyoma ekirowoozo kya mwannyina. Nekirabika ate ekirowoozo tekikoze. Baatuuka ebbali bajja basse wansi ensawo. Yakwasa ekkubo n'asena. Ajja agezeeko okuwuuta. You know what? Why? Water's a really good drink. Butuufu amazzi go si mabi. Aye kirungi ga mugga. Naye omanyi? It's so beautiful. Wano ate nga wabala gavu kamala. Muveemu ebyo nammwe tugende. Naasena ekicupa ky'amazzi bulungi. Weebale. Nassaamu. It's running off again. Come on, let's go. Gyatugende kino kwe ayagala tutandika. Here's your dog. Yatandikirawo ebbala. Oba batwalawa. Ne basazeewo bala ono. Yabika yategeera embeera. Basirawo bamugoberere. Yabaleeta alina gaasi. Ne naawe Where are you going? kinoko kati otutwalawa. Kinoko. Mukazi watu yatuka essa n'atuula. Kati ate erudda waliwo engeri y'empuku.
egero situla amaaso okwekanya bw'ati waliwo engeri y'empuku yadde asooka akimemwa nnyina gwe ki ekiriwo waliwo empuku Did you make sure there's no bear? okakasita temuli mu ddubu Tom. mweriri But it's very friendly. naye si lyambwa Come on, you like. jya tugende naawe ojja dyagala mulimu eddubu naye si lyambwa baayitawo bakwata ekkubo ne bayitamu genda okugira bwati nga kisiya bikobo oggukiramu ebbali Wow. wow Huge. n'empuku nnene jangu kwate mwisawo n'akwata ekkubo n'ayingira naye bwe batyo bajja ne basembera paka ebbali Pretty nice, huh? Yeah, it's a lot bigger from the inside. bw'otuukira ate ddala munda kinene Exactly. Eh. When if it rains, we're covered. kasiba segeze ekuba ne bwenejja tejja tukuba ekyeddubu Make a fire. kansooke nfune omulimu Warm. tufune ebbugumu Sure, there's no bear. okakasa tewali ddubu wano I already told you. nagambye mweriri naye terina mbwa I'm just kidding. There's no bear. nsaaga tewali ddubu okay kaakali n'aba search and rescue mountain search and rescue balina okukola engeri ya camp banasinziira basobole okugenda mu maaso n'okuwenja We're ready to head out, sir. tuli beetegefu okusimbula mukama wange Out there all night. It's gonna be dangerous. yabagamba nti kati obudde bugenda kuziba abaana bagenda kubeerayo obudde bujja kufuuka bwa ttabbu eyo Search as long as we have to. tugenda kunoonya mpaka ne bwe bakyetaagisa ki Been touched constantly. Yes. And don't take any chances. musigale nga mugenda maaso n'okommunikatinga naffe nga temuva ku mukutu ate syagala mukole ensobi eyinza baleetera ttagali nti kaali This is a good fire, Zach. akaliro si kabi wano zaaka anti weebale We had those matches in the emergency bag. I could have started it without the matches. agamba ekirungi twabadde n'ebibiriiti ebya emergency mu nsawo kuba nabadde nsobola ogukuma ewatali bibiriiti One sandwich each for dinner. kye tugenda okukola tugenda kulya sandwich emwemu at least ekyeggulo I guess you get some too. Only fair. baabo You really liked Scouts, didn't you? naye sirabika wayagalanga nnyo cab scout So why did you quit? kalwaki wabivaamu Quit? Dad? saabivaamu taata ye yanvaamu What do you mean? kikyotegeeza Well, he's the one who signed me up. ye yansayiningayo Stuff like camping and contests and stuff. kati nga tulina okugenda mu bintu bya contest tulina okugenda mu camping abaana abasinga abazadde baabwe nga bajja naye nga zitaata tajja Oh, his work is just so far away, Zach. anti omulimu jasi guli When he wala was coming on the weekend, yateranga okujja ku weekends still never did. n'atuuka n'essira nga takyajja esyegera nga ndaba nange sina kyekolayo Busy. Yeah, well, he's always busy. abeera bize kono ye bw'atyo ye buli kaseera abeera bize mu kaseera kano bano batandise dde ogenda maaso n'okuwenja bagenda bafuefweta bagenda bakenga buli wamu wonna laba kiri mu kaseera kano lodi aba ali eno Hey, owaayi no luck, I assume. No. ndowooza tewali kye twasiekanyeko tewali Bizarre. kyansiza olowooza ziri ki Plane wrecks up there from the 60s that we still haven't found. yagamba nti waliwo n'ennyonyi ezaagwayo eyo mu gyenkaaga zitutanaba nakuzuula This won't be the Amazon. This forest is just as dense. It's era ng'agamba ng'ovudde ku byaki kino ekibira kinene nnyo You're so young. baana bato Yeah, we got another concern. ate waliwo n'ensonga endala What's that? ate eyaki Mating season. mating season Please. amalubu eyo gabagana ni kuvaayo gye geekweka Very grumpy. ate gabeera gatabbo kamala we wali tagali Well, let's just hope we find them first. then katusabe kimu ffe tuba tusooka ozuula abaana bifo nga tebannabafuna buzibu bwonna oli amugambye nti ekyokubanga waliwo n'ennyonyi ezaagwayo mu gyenkaaga ne bubuli kati tetunabagifuna tetunagifuna
Are they really getting divorced, Zach? ddala mu butuufu maama ne taata bagenda funa divorce. But why? Naye nga lwaki? I know Mom was always complaining about it. Nze manyi maama ebiseera ebisinga akomplaining nga taata olw'obutabaawo. Maybe now she wants him to stay away. Tendowooza ayagala amuviireko ddala abe nga takyajjira. Mom. Or us. Taata alinga atafaayo eri maama wadde ffe. Did we do something wrong? Oba kyava ku ffe nga tulina kye twakola mu bukyamu. Nedda. Well, we fight a lot. Kuba ebiseera ebisinga tuyombayomba We're nnyo. not gonna get divorced because we fight a lot. Tibagenda kwawukana, tibagenda kyabagala lwa nsonga tuyomba. Nabaliwa n'awulira enswagiro. What is it, boy? Gwe si ate kino. Kiki? Nga balemye kubeera ku alaati. In the cave. Mpulira ekisaatuka mu mpuku. Olowooza ki? Abaayi, mwategedde. How should I know? Nze mmanya nti ekijja. In here. Well, Wangambye tewaliwo ddubu. that wasn't very thorough. Nakebedde, kono tewakebedde kumalayo. Baabali wadde ebinyonyi byabayitamu. Gisira mugamba nti nakebedde ko tewakebedde kumalayo kati. Kumbe ebinyonyi. Jasi binyonyi bunyonyi naawe. No bear. Temuli ddubu. That. Okakasa otya? The bear scared the birds. Oba osanga eddubu lyerigobya ebinyonyi. Go get Chinook. Wait. Kangene nsooka enoonye kino. Lindako. Owulira ekyo. You're what? Ekyo tokiwulira. Copter. Eyo ssebo kyopa. Come on. Bayinza n'okuba banoonya ffe tugende tulabe. Eyo kyopa. Baakwata ekkubo ne bayitawo. Ne bajja bagezeko sikana kyopa gy'eri. Where is it? Eriwa. It's up there. Yiri wali eri waggulu. Baagirengera. Ng'ekwata ekkubo kweyongera. Abaaye. Abaaye. Baakanda kuba mulanga naffe tuutuno mujje. Mujje. Yakanda giyita, baakanda giyita mujje. Mujje tuli wano, mujje mututaase banaye mujje. Mujje mutuyambe. Nga kirabika ate obwennyonyi ye talina kyalengera. Era bw'atyo nnyonyi yakwata bukwasi kubogenda. Baakanda kuwogana abaaye. Jangu tutaase, jangu tuyambe. Naye kirabika obwennyonyi tasobola balaba bulungi. Bwetyo baawulira ddoboozi lyawo ng'ekwata kubo ku sseeyeeya ng'eggwerayo. Katonda watu. Bamanya basiraanye. At least we know they're looking for us. Ate nga yennyonyi mbadde ne kitaabwe. Musatu yafeffeta n'atuuka essira n'apowa. Yajja asseeka n'omwami ono. Yakulembedde ogw'okunoonya. No luck, Mr. Wade. Tiwaliwo laaka Mr. Wade. Well, as you know, Nga bw'omanyi, Chopper started a search a couple hours ago. Kyopa yasusse n'eva ku by'okunoonya essaawa ntono eziyise emabega. Just wildlife. We're gonna have them stay out. N'abuuza mulina kye mwalengedde. Waliwo Kyopa gye badde balina okukozesa eyasudde eya thermal imaging. No teams on. Ebegenda maaso n'okusikaninga naye yo esinziira ku kye twandiyise hit signature. Captain Walker's. Kati amugambye nti basically bye tulowooza bisolo bya mu nsiko byokka. At this point, yes, it looks like the kids will be out all night. Abaana bagenda kubeerayo bokka maama yabuusa konera bwe kiri. Ekyo kyolwayo tetulina kyakikolera. Colder than here. It looks like it's gonna stay above freezing, so as long as they stay in Yava asooka abuuza obunnyogovu. form of shock, Obunnyogovu bwo bugenda kweyongeramuko. low risk of exposure. Naye singa baba bali mu Kyopa oba at least nga bafunye we beggama tebagenda kufuna risk ya exposure. What about the emergency locator Kati ate emergency locator transmitter yo storage. Oh, we lost the signal. Eyo signal yo yabuze. That happened. Kyazze kitya? It must have been damaged. Anti yabadde damage atoledde iyo analog. Battery died. It's sometimes Eryanda lyo liyinza okuba lyafudde. Ebiseera ebisinga ezo analog ziteganya. plane had modern equipment, we would have. Kati singa babadde ne modern equipment ndowooza twandibadde twabafunye dda. You know about all this. Kati ate gwe wabitegedde otya byonna modern equipment ne analog. Secretary we yaŋŋambye. possibly. Yes. Anti era singa ebadde eri modern possibly twandibazudde. Calm. Would you be calm if it were your children out? Ngenda basa mukakkane kono gwe wandibadde mukakkamu singa abaana bo be baliyo. But rest assured, Mrs. Wade, we Sandibadde mukakkamu naye kamba kakasa ekintu kimu. Tukola kyonna ekyetaagisa okakasa mufuna abaana bammwe. Ekyo mwandibadde mukitegeera. Susan. Susan sokoliddeko. What, Robert? Kikyate Robert. Where are you going? Kati oddawa. They set me up in a trailer. Bansetingidde mu katrailer gye ngenda osula. Naye ngenda tuula eyo kuba sigenda kwebaka. Get a hot meal or? Wandyagadde tufune ekyokulya oba ekyokunywa. No.
nedda I'm just gonna go back to the trailer. ngenda kulayo mu trailer ntule eyo ebisigadde nja biraba ku makya. Susan, Suzani, we're gonna get our kids back. tugenda kufuna abaana baffe ekyokakasa. Lindako. No more promises. Toddamu kunsuubiza kintu kyonna. Kuba mazima. Bino senga sigwe tebyandibaddewo. Abaagenda basooka Is alowooza. it worth it? Nida mutuufu kyali kigwana. Ekyaki. All of this? Bino byonna byolimu. Your job? Ofokasinga ku mulimu. Kunoonya nsimbi. Family? Byonna ddala mutuufu n'osulawo famire yo. It's already ruined our marriage. Olwedde kyasooka kwonona bufumbo bwaffe. Now maybe we're gonna lose our kids. Katugenda nafiirwa abaana baffe. Lwakubanga ggwe ofokasinga ku mulimu nsimbi. Amubuuza kyali kiri waffe. Kyali kigwana. Notukesya nga tokyagana kumanya bya bufumbo toyaga kati bibyo. Abato bali pembeni. Ono musaafu yebaka amashyi agatunuliza mwannyina. Ne kino kaali wano. Bude bwakyenkeera ku makya. Baabo. I don't think we'll ever find Daddy's mine. Sikiwa nti tujja sobola ozuula ekirombe kya taata. Yeah. I I don't think we should stay here either. Nze ngamba oba osanga tusigale wano bajja tuzuula. Hey, Linda, that laba eri. flat thing up there? Olaba kiri ekintu ekiwanvu. That big, flat, area-looking thing? Ekyo ekintu ekiringa olusozi. The plateau? Bakiyita plateau. Yes, Brainiac. Ye Brainiac, omanyi weefula nnyo omugezi naawe. Maybe if we get up there, Oba osanga singa tutuukayo, they can find us. bajja sobola otuzuula. Yeah, let's go. All right. Tugende ate tulinda ki? Bano batandise dde okuleeta ebikosebwa ebirala. Ensonga baagitandiseeko. Abazungu muganda wange. Kintu ekikwagana omutuuze. Wa munnayi, gavumenti ejjamu omusolo. Kati bakola kyonna ekyetaagisa okukakasa nti omuntu owa bulijjo The plane afuna ekyo. somewhere in this area. So we've divided the map into 6. Onagamba nti okusinziira ku information gye bafunye bakiwa. Ennyonyi eteekwa kuba yagudde mu katundu ka wano kusya konesi ze basembeyo ofuna ku kiyitibwa AELT. Good. Ne bagamba bagenda gyawukanyamu emirundi 6. So let's go get this done, people. Tugenda tukakasa embu kino nakyo kiggwa bannange. Morning, Mrs. Wade. Makya amalungi mukyala Wade. Captain Walker, we want to join one of the... Kapitani Walker twagala genda ne bano. I'm afraid I can't let you Ekyo sobola kukikkiriza. too. Look, every one of these... Bano abantu bemwesibako batendeke gino gy'emirimu gyabwe. Well, come on, we can walk through the woods. Waffe tusobola otambulira mu mitinga bo balina ekyamako kye bakola. hurt or worse. Kati singa mugendayo n'ofuna obuzibu oba naawe n'obula. Diverting resources from the... Mwandyagadde ndaivatinga resources ku baana nzijje ku baana bamwe ate zizze ku mmwe. Look, folks, I know how difficult it is. Nkimanyi kino kizibu. Okakasa okimanyi kizibu. I've got to go. Nkaŋŋende kyaka tunabera tujja kuwansiganya bingi kaŋŋende nkola omulimu gwange. Gamba kaŋŋende nkola ebyeteekeddwa okukola. On the company chopper. Let's go. Tugende tukozesa ekyopa ya kampuni naffe tujja tufeffetta ebyaffe. Kati bajja bagezeko sisekana Bill. Looking for you, Robert. Obwedda nkunoonya. Bill, can we get the chopper? Bill tusobola okugenda n'ekyopa. Hangar. Kyopa efunyemu engeri ya ttagali. Oil leak this morning. Oyiro obwedda atonnya okuva ku makya. Gonna take the fix. Kati bagitereeze. Engine damage could be a couple of days. Niyagamba okusisya ku damage ya yingini kiyinza otwala ennaku. How well did you take care of Charlie's plane? Ackerman's cut us down to a... Akman okimanyi ssente yazisala. Charlie Foster and that plane did not go down because a pilot... Ennyonyi ssebo teyagudde nti lwa nsonga yabadde ensobi ya piloti. We can. Tugezaako okukola ekisoboka nga kampuni. Naye bwe kiba nga tekimala sirina kyabakolera. What are we gonna do now? Katugenda kukola ki gwe Robert? Maybe Walker's right. Maybe we ought... Oba osangawo kamutuufu tetulina kyakukola tulekere ba professional bakole omulimu gwabwe. Yeah, Robert? Nze Robert sigenda tula butuuzi wano n'abaana bange naawe. Death right now? Ng'oza sifaayo sirumwa. Nange abaana bange. Those two can barely be left alone at home. They're not equipped to deal with... Yagamba abo abaana n'okubaleka obulesi ewakawo bokka. Tibali equipped gezaako kubeera mu bintu nga bino. Of them, and they have Chinook who's going to give them all kinds of protection. Anti olwedde kati oli omuto Zaka yaliko mu Cub Scout ate balina embwa. Last week after I scolded him for chewing up an... Oyo magujja atya luli namubogolera nga ali amawulire yagenda kwekekwa wansi wa ntebe kumala mwezi. We have got to believe that Charlie Tulina okukkiriza and Zach are going to come back. nti Charlie Zaka ng'ogasseko ne muwala affe ne magujja bajja vayo nga bali okay. Right. Kale. Kale.
Come on, boy. Taata ageze n'agamba Kasaba alina Magujja. N'amugamba eyo Magujja nagiboggole yali amawulire yeekweka wansi w'obuli okumala wiiki. Terina abato baali basobodde otuuka ebbali ku mugga. Wabula ekyebuzibwa mugga munene. Yeah, how are we gonna get across? Kati omugga tugenda gusala tutya? I don't know. There must be another way down. Simanyi engeri gye tugenda kikola lisi wateeka obbaawo engeri endala gye tusobola osalinkiririzaamu. Go. Baakwatiko bagenda okuzza amaaso ebbali nga balengerawo ekiti. We can cross here. Tusalire wano. Be careful, Zach. Weegendereze Zaaka. Yeah. Come on, boy. Come on. Go. Come on, boy. Jangu. Come on. Magujja ne bamuyita asale. Boy, right there. All right. Toss me your pack. Sooka onsindikira ensawo. Asindika ensawo. Scared? Otiddemu. Nkugamba ki? Mukazi wattu awulira atiddemu. Come on. Yajja. Tandise n'ofunamu entengerezi. I don't have all day. Yagamba waayo oba osaasala naawe sina lunaku lwonna. Sirika naawe Zaaka. Yayita mukazi wa taleeta agudde mu mazzi. Wow, Ana! Amazzi gaagano gamututte. Baakanamuyita Ana. Magujja n'esooka egoba. Ne basooka basalinkiriza. Baabo. Mukazi wattu yatuuka erudda. Magujja n'ekwata ekkubo n'eyingira erizzi. Negyesobola okugezaako muyamba. Nywera! Sio Magujja si yamutaasa n'emugjayo. Okay? Oli okay? I think I hurt my ankle. Kirabika akakongovule ko kafunye obuzibu. I'm freezing. All right, Tandise n'okuwulira engeri y'okunnyogoga. Kutya kwerere kwalimu. Kino ko se baamuyambye. Oli aba atudde ebbali nakyala yajja. Nkwate kubona atuula waali. I really made a mess of things, didn't I? Ebintu byo sijja kulima mbikyankalanyiza. I love them so much. Maziba gayinsi abaana mbaagala okukamala. Of course. Era akimanyi abaagala. Si wabi. I love you too. Ninjaga osimanyi naawe nkwagala. No. Totandika. Nedda. I want to be a family again. Njagala tuddemu tubeere family nateera. Something close to home, I don't care. Agamba kale ne weema mbeera kumpi n'ewaka. Just want to try again. Njagala nziremu nateera kwegamba family tugizimu. It's right now. Ekyo si kye tulina okulowoozaako kati. Getting Zach and Hannah home safely. Zaaka ne Hana kye kikulu kya byonna bazza nga balyuke. how's your ankle feeling? Akakongovule Or I think I might have sprained it. kalabika kanuuseemu engeri emu oba endala. I'm so stupid. Naye ndi musiru. You cross the river. Sandikulese kusala mugga. Make me. I have a mind of my own, you know. Kati si gwansasizza nze nange nsobola okwesalira. Could have gotten you killed. Kati kati obadde ogenda For ffa. you. Well, you're looking after me. I'm looking after you. Anti kati ondabirira nkulabirira. Chinook is looking after Ate ne Kinuuku naye aliwo tulabirira. you. Can say that again. Ekyo osobola okuddamu kyogera. Kinuuku aliwo tulabirira. Okay, I didn't mean to. Mbadde sikitegeeza ate. Chinook is. Kinuuku aliwo tulabirira. Okay, I think. Kale kimala kyoyogeddeko. Chinook is. Kinuuku aliwo tulabirira. Yo obadde kinaawe ne Kinuuku. I'm gonna grab some more firewood. Nina ensooka enfune ku muliro ku kunku. No, you need them. I'll be fine, Zach. Ndowoozaako nojja kubeera fine Zaaka. Let's go. Majja atuge tufune enku.
kati mukazi wattu bamulese wano yeka bagese kutya abantu kumbe waliwo ssebo ebigenda maaso n'okuswama ono yayita zaaka waliwo ebigenda maaso n'okuswama bitandise okuwoowoola yesigala agenda maaso n'okuseesa mu nku biri mu kuwoowoola kyava asooka amagamaga bino nno bitandise okusalako kiri kisalimbiridde muli waliwo ssebo bimusazeeko zimagujja zimusazeeko binyo kamala mukazi wattu nasooka akwata wano ekisikisiki ky'omuliro muve wano munviire mugende muve wano munveeko vaawo genda va wano genda ana onajja ayita ana yeebuza ekirimu va wano nvaako genda ana ono yafuna akapiira n'asooka gunda kiri nekitawanyika ono bamufunziza gwe kiki kyotwagaza kiki kyemutwagaza kiki kyotwagaza va wano genda va wano va wano nveeko vaawo genda genda wayiza agamba tuviire bano zibadde zimusazeeko yekka bano we bajjidde Are you okay? simanyi oli bulungi Yeah. What did you throw at that wolf? kiki kyokubidde kali akananka Ball. kabadde ka baseball Ball in the emergency pack. waze ne ka baseball mu emergency And park then I hit the home run with. anti ke nakubisawo mu run Super slam? super slam Grand slam. Oh. bagiyita bag slam You brought it. kati wakaleesi Handy if I had to throw it at a wolf. anti nabadde simanyi mbu bwe n'akaboomuteki kajja kuba katuyamba amajangu kino We need to get out of here. webituuse katuve wano tugende we batyo ne baddamu ne bakandaga olugendo Base the chopper. Any signs of the wreckage? Over. Negative base. kyopa yatandise dogenda maaso n'okwekkaanya Roger that. bababuuza oba balina rekegi yonna gye balengerako nti wali wadde abato baabano batandise okuwalampa olusozi nabagambye tuli ka family movie vijja junior nga bulijjo era nga nabagambye essimu erina oti 7745624 batandika okuwalampa olusozi bajje basobole okugezaako okweyongerayo 2015 tulina busemu obusufu bwe tugenda okulaba ate nga nabagamba kati tukikwasaganya ne San Vijay mpola mpola Base camp, this is Red Team Leader. There's no sign of base camp fe batinze team leader eno siina the Pine Ridge. agamba talina kyalengerayo kikulu kiri awo Roger that, team leader. anti kale team leader Over. Copy that, base camp. Over. kale base camp over bayitawo bagende bawenje bagende basobola okufefweta bakwatikubo ne bayingira munda mu kibira eyo katonda watu ona akakongofula akatambuza ate oba yalinnya ku ki ne kaddamu ne kamuluma Hurts. I don't think I can walk. Go on, leave me here. Are you kidding me? Yes, if you left me here, I'd kill you. yamugamba yali amugambye ŋŋende oba ŋŋendeko ye gwe nno sirika amannyo ogenda nja kutta I have an idea. Hold on to Chinook. lindako soko lindeko yajja abeeko kyayiya yaliko mu kampu y'abasikawutu isoba osanga akatono ke yayigayo kayinza okubaako engeri gye kayamba yafuna emiti awo n'atandika okugenda maaso n'ogigatagata mpozi ng'ogasseko n'ogipangapanga
yatandika okutindirira abeeka lisi kyazimba n'agattirira era teyakomana ku ekyo n'afuna n'akambe mwalimu engeri y'ekikuti kikuntakunta kiri awo. Bino yabiiga akyali bitu bya basikawutu byagezaako kuyiyayiyawo gatagata ebiseera bwe yali akyali mu basikawutu era bw'atyo n'asiba mala okusiba bulungi n'anyweza bwekatyo ne kanywerera ddala bulungi baabo. Jangu jangu n'asooka ayita Maguja. Maguja n'ekwatikubo n'esembera waali. N'agissaako kano. Aya. Koze ka stretcher. It's called a travois. Kano bakayita travois. It's kind of like a sled. Kwegamba kabanga sled. Nook's gonna pull me. Kati nkinuuko agenda kunsika. Nook was working. Ojjukira kyali bwe yagambye nti zino embwa zibankaza nnyo. It's a real job. Tekibasegeza ke kaseera ekole ku mulimu. Yabagaa zino embwa zibeera nkazanyi. Kiba kirungi okussira ku maanyi geyina n'ogikosesakosesaamuko. Can you get on? Osobola okunywera. Mukazi wattu ngadda kuli. So you learned to make this in Cub Scout? Kati bino wabiyigira mu Cub Scout. You definitely shouldn't have quit. Naye tewandibuvuddemu. It's Eagle, not Beagle. Kuba osanga wandibadde Eagle wandibadde Beagle kono nedda. You ready? I'm not sure I'm ready. Let's go! Oli mwetegefu. Wamba kino kutumutwali. Bamutwala no mpola mpola. No, my bum. Kiki kuona akatoffaali. Ow, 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 ow. At what point do we call in the military? Kati wawe tuyitira amagye. This is not bwe bakikususseeko kono nedda baaba eno si military search. assisting us with 2 of their choppers. 2 choppers, 2. Era ng'agamba nti olwedde bakozesezza dda chopa zaabwe bbiri. Mission like this, we need every available aircraft. Nze ngamba okusinziira ku mbeera ng'eno tuba twetaagisa lisi buli kyonna kye tusobola okukozesa. More resources on this search. Njagala mumanye nti nkozesezza tusoose zitekanika ku search eno. We have volunteer teams, tulina volunteer teams children involved. ezeegasseemu olw'abaana. Systematically search the entire area where we think the plane. Olwedde ttiimu yagezezaako okukebera mu kafo we tusuubira ennyonyi we yabadde egudde. Find your children and the pilot. Tujja gezaako fuba nga bwe kisoboka tuzuule abaana bammwe ne payiraata. In their jobs. Of course, we appreciate everything si gamba mu tetusima bye mukoze tusima byonna. be running out of time here. Wabula nze ndaba obudde butuggwako. What can we do that we're not already doing? Katukole ki ekyo kye tutanabakola. All we could be doing, we would be doing it. Trust me. Ono yamugamba singa tubaddeko nekituyinza okukola twandibadde tukikola. Neesiga. And patience. Wabula kye mbasaba. No time to panic. Bugumiikiriza kye kikulu kya byonna si kupakuka. Inkling of hope. Not one indication that our children are... Tetwandiganye kubeera bagumiikiriza naye tewaliwo wadde ettondera essuubi ogamba nti oba abaana baffe tugenda balaba. Big operation. We will find your kids. Mwe temufa kino ekitwa kitaddemu nnyo amaanyi. Tugenda zuula abaana bammwe. Kuba etandise nno okutonnyerera. Bano bajja kati bagenda bugenzi tebamanyira wajje badda. Talina mukasiya kano ate abasaaki alw'ekitutu bulawe bwe batuuka ku nnyonyi.
Kyali. The kids aren't here. Abaana tebaliimu. Base camp. This is Red Team Leader. Base camp ffe abatimu. We have found the plane. Tuzudde ennyonyi weeri. Go get the weights. Genda osooka ofune bali baweedi. Are there any survivors? Over. Charlie. Oh, I thought you'd never get here. Do you copy, Team Leader? Simanyi owulira. Baatuuse banaye basiekanye mu kyali yeka abaana tebaliiwo. Team Leader, are there any survivors? Waliwo basurvivors bonna oba? So aside from being not dead, how are you, buddy? Ng'ofudde ku ky'okubanga toli mufu oli otya? My legs are broken. Magulu go gamenyese. Pilot is alive and Pilot mulamu aliko siasi naye. Non-life-threatening injuries. Kirabika alinamu engeri y'ebisago tali okay. medical evac. Over. Twetaaga medical evacuation. Leader, over. Tugenda gisindika. Down the plane. What about our kids? Nnyonyi bagizudde ate abaana. We're still waiting for status on the children. Tukyayagala gesa kumanya ku by'abaana. Leader, what's the status? Team leader, sooka otubulire ku by'abaana. And Zach Wade. Zach Wade ng'ogasseko ne Anna Wade. Stand by. Yogera. Where are the kids? Abaana baliwa? Give me the radio. What? Give me the radio. Mpa radio njogere naabo. This is Charlie. Nze Kyali. Talk to Robert. Njagala kwogera ne Robert. Charlie, it's Robert. Kyali nze Robert. Glad you're okay. Ndi musanyufu kubanga oli okay. Back, where's Hannah? Zach, Anna baliwa? Over. Over. All right, Robert. They're not here. Agamba nti abaana tebaliiwo. They left the site. Baavuddewo ku site. Charlie, what do you mean they left? Kiki otegeeza baavuddewo ku site kyeki? Over. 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 When I came to, Bwe najje, dog and the kids, they were gone. nze bwe nzizengulwa abaana ne mbwa sibalaba. Took some emergency supplies. Balina emergency surprise ze baatutte. She left me a note. Muwala we mweyandekeddewo akapapula. Get help. Nanga musimanyi bagenze kunoonya buyambi. Kyekyokka kye nnina. Over. Katonda wattu. Wow, look at this. Labayo. Yeah, it's beautiful. Wano nga wasufu. Hello. Baali bafunye engeri y'akazzi. This is a good place to stay tonight. Kyo kyekifo we tugenda okubeera ekiro. What is it, boy? Gera okuzza amaaso okwekanya n'alengera Fish here. Waayi wano waliwo ebyennyanja. I don't know, the big kind. Ebyennyanja ate nno bino ebinene. Si buno obwennyanja gano aganene. Catch one. Okay, give me my fish. Nze nekwatayo kimu. Mpa neddobo oba nayise nalyo. Serious, Zach. Ndi serious Zach. They come up river at this time of the year to... Yagamba ebiseera bisinga What? mu mbeera zino ez'omwaka bimanyi okuvayo gye bijja biba bize wano okufatalizinga amagye. Kati ate bibeera binafu oba osobola okikwata n'engalo zo. I'm starving. Kwatayo kimu enjala ennuma. Mugambe tebikweraliikiriza oba osobola obbikwata wano. Yakwate kuba gye. Gezaako kikwata. Gezaako kiya kiseerera oluserera akitya n'okitya. Kyapapala ne kiddamu mu mazzi. Linaafaasika. Kiddamu n'afuna ekirala. Maguja alaba. Yakinyweza. Kumbe kiteerera ne kiddamu ne kata. Nebye saagala nze.
atogenda kukola ki kyakwata kiddayo buzibazi nze ndabye ye baddaye byennyanja bimbeeredde ki yamala n'abaako ssebo kyafunza yakikwata na Charlie! Charlie. Sorry, Charlie. Bana munansonyiwa. I don't know what happened. I'm so sorry. Charlie, you landed that airplane. As far as I'm concerned, you saved our kids' lives. Onagamba nti oteekwa kuba lisi watobye n'ennyonyi eyo osobola okugezaako gilandinga. Era nga mu kyonna sobola geza kuvunaana oteekwa kuba watasiya obulamu bw'abaana bafuwe. Our kids and they got the perfect dog with them. Era nga mugamba nti abaana bo olina abaana abasuffu kamala. You think so? Bolowooza. It's right. Bwe kiri. They're calling me Susan. Susan. Yamusimba akabaluwa. What is it? Kiki kino? Hi, Charlie. Charlie. And Chinook and I are all okay. Kyolina okumanya nti kino ng'ongasseko ne Jack nange tuli okay. And we have to go find a doctor. Wabula okussa ku mbeera gy'oli mutusazeewo tugende tunoonye omusawo. Bye balese bawandiise omutubi yalese awandiise omuwala. Maama yawulira nga anakuwadde. Here, Charlie. Charlie. Thank you. Anti webale. Katonda wange. Bwe batyo. Mwisawo ne bamuteeka munda. Bano baafumba ekyennyanja kyabwe baakirya kikalu awo. Good, Zach. Webale Zaaka. Tetenkanyiza embeera. Nawe kwata oliyeko. I think Chinook likes it too. Ndowooza ne Kinuku naye akyagadde. I didn't know you had to clean a fish before you cooked it. And I didn't know it'd be so good. Nabadde simanyi nti ojja kirongoosa ng'okikuta. Ate nabadde simanyi nti kiba kikyafu. And I don't want to hear any more about Cub Scouts. Saagala kuddamu kulya bya Cub Scout wabiyigidde. Remember 2 years ago, the fishing trip Dad took me on? Oh, yeah. He taught me. And that was the last time I actually spent a whole weekend with him. They must be really worried about us. Mom and Dad? Yeah. Mom might. They both are, Zach. Yagamba nti bayinza okuba batweralikiddeko maama ne taata. Bonna, taata ne maama, bateekwa kuba nga lisi beeraliikiridde. Mu kaseera kano obudde bwakyakumakya. Njagala weekaayo. You mean you're removing resources from the search? I've got 3 hikers lost on the East Ridge. I've got a family of 4 capsized their canoe in Gull Lake. Kagano mu kaseera kano ono yagamba mbwe ekiriwo kye balina okugezaako tegeera genda kusopinga ebya saaki kuba katulede waliwo famire ezatandise eddogera mu maaso n'okufuna obuzibu mu ngeri emu oba endala. Could have gone anywhere. That's where you're wrong. Awo oli omukyamu. His son was a Cub Scout for almost 3 years. Mutabani wange yali Cub Scout okumala emyaka 3. He can find his way in the asobola okugezaako okufuna engeri gy'ayita mu miti ebyo. With all due respect. N'ekitiibwa kyonna maama. Cub Scout? Cub Scout. me. Look, if they were looking for a doctor, they would go where there are people. Yagamba kyolina okugezaako okumanya abaana bwe baba banoonya musawo alisi bateekeddwa okuba nga bagenda wali bantu. Kati ffe tulina fokasinga wali bantu na campsite kwegamba ne site. Nyonyi we yagudde. Munansonyiwa. Olw'ekirabika ebya saaki agenda bikaasolinga. Kuba kati olwedde n'abanoonya nabo batandise okufuna obuzibu. Abamu babula, abamu tebamanyi wa gye bakomekkerera. Nakye yakwate kuba n'afulumayo. What you said makes perfect sense. Kyoyogedde ate kirimu amakulu. Abaana bwe baba nga bagenze kunoonya musawo. Back to the mining camp and start our search from there. Okay. Bill Peters is coming up soon. We'll take his Jeep or whatever else he... Kye tugenda okukola kikimu kyokka tulina n'agenda okujja n'emmotoka ye. Kaalu ayinza okujja ne jipu oba ki kye tuba tuvaawo nakyo. Quit Cub Scouts? Omwana yava mu Cub Scout. Yabuvaamu. I thought he liked it. Naye ndowooza abyagala. He did? Of course yali abyagala. But you should know that, shouldn't you? Naye ekyo wandibadde okimanya. Yeah. He also loved baseball. Yali ayagala ne baseball. His first home run last week. Wiiki eyise mabega ssebo yakola home run. About it, but you didn't have time. Tewasobola gezaako bitegeera yali abikunyonya tiwalina That's kadde. because he was embarrassed that his father was never around. Kimunyiiza okubanga ebiseera ebisinga gwe nga kitaawe tobeerawo. Kye kisinga omumalako pulaani. Right.
Let's take a break here. Tusooke tufune we tuwummulira wano. I like it here. Nze wano wenjagala. Si wabi. Here, boy. Kuyitawo ne bajja pembeni. Ah. Kwata wano. I'm kind of sick of granola bars. Bino mpulira ntandise obbikoowa. Ziba teziri busa. Karwakuni. Nga kaze. Kakwate kubone kayigira bitu byabwe. Katandise okwekebejja. Buti nkuula obwo. Kabawo nga kalinga ka rodent nako. Kamyu bumese sitayiro. Kajeyo bisikuiti. Kana ka storage. Blood nakabaza. Bulia. Hey. Nage okuza amaso wayi sokolengere kali. Hey, get out of here. Gwe nawe vano. Get out. Vao. Nonzibye nnyo. Get out. Genda. Kakunuma ne kayitamu awo. Katonda watu. Ash granola bar. Kati kalidde ebintu byaffe. Gwe ssebo. Oh, it's so cute. Nga kabalaga. Him as a pet. Sobola kasenga amalesi kalidde ebintu byaffe owoza kasigaza kapeeti. Gwe Buladi. No, Chinook, you'll Kinoko nawe kaveeko tekayina mbwa. good boy. Makalye. Don't be so mean. You Leka kubeera wambo bwe. Unamugamba makalye. All right, let's get a move on. Kale tugende. Little friend. Weeraba gwe Buladi. Ffe tugenze. Baakwatekubo ne bakandaga olugendo lwabwe. Wabula siga abantu balina kapasi oba balina ki. Kati batambula butambuzi ekijja kijje. Bwe banaba basubututuuka ku maini oba osanga ne batuuka eri abantu. Mukama n'abazizza byabwe. Naye kati batambula butambuzi. Kyokka ekibira kinene nga bw'okiwulira. Oyinza n'okweganga nga batambulira mu circles. Baatuuka ebbali ku ntiko babadde basinga okwetaaga. We can see for miles up here. Okimanyi nti bw'obeera n'osobola okulaba mayiro ne mayiro. Zach, what's that? Ekyo ki? Fire? Ogw'essimuliro. Kino nga bw'omanyi ekibira ebiseera ebisinga emiti gimanyi okwekuuta ate naddala mu budde bw'omusana. Emiti gimanyi okwekuuta emikalu ne gikwata omuliro. Kibira ne kikwata akaliro. Kakati eri sayidi eri kirabika ekibira kikutte omuliro. Ono mukazi wattu akyageza kulowooza. Baana bange bayinza kubaawa. Hey. Great news. Just heard from the hospital and Charlie's going to be okay. Nva ku byeddwaliro bagambye Charlie agenda kubeera okay. But, Naye It's great news. mawulire masifu ago si mabi. Can't imagine what it was like for him out there in pain all that time. Kubanga sobola kuteebereza musaatu ngeri gy'abadde mu bulumi obwonna. I have done. Now we know that Zach and Hannah... Naye kati tukimanyi nti Zaaka ne Anna bali okay era tugenda bafuna essaawa yonna. Where are they, Robert? Naye ekyebuzibwa abaana baffe bali wa Robert. Bali luddawo abaana baffe. They could be anywhere. I mean, they could have... Bayinza okubeera oba nkugambe ntya. Thought about going to get help for Charlie, and to me that says that we raised him right. Yagamba nti omwana waffe bw'aba bagambye nti bakutte kubagenda kunoonya buyambi kutaasa Charlie. Kiba kitegeeza twabakuza bulungi. Gwe kyolina okumanya nti basobola bajja simatuka embeera. Eno nno ekibira kikutte omuliro. Kyokka ati wano mu area we badde basinga okwagala okunoonyerereza. Bano baaba neeno abato. Bakayisa against the world. What are you doing, Chinook? What is it? Kino kate kiki? Why won't he go forward? Come on, go! Gyatugende kino kuno tagaanya ogenda. Chinook! Kino kwaganya otambula. Oba alengedde kyawulya waliwo ekijja. Bano basooka bawulira eswagiro. Kino kwaganyi yalabika alina kyekengedde. Bakanjiza mugambo wayi twende wa hapana. Kaka ino. Kumbe
wenda kye batinga okwewaana okweraliikirira laabwe kibasalako lyeddu woowe dduka tandika kujja batawanyike buli omu yakwata lye kinuku yakwata eri bano ne bakwata eri ne lisooka likuba omulanga tubeeredde kinaawo atuwogganira ne lisigaa nga likuba omulanga tujjeeko bwegamba obbajjako kyagambye akumanyiira naffe totumanyiira wakafa olumbe bano bayiseemu badduse ebisinde ono nakyekalakata wabula bajjamu kuba oluba kikuba oluyirumu lwokka bwe ruti lwekijjamu enjawulo bano basigaa batawanyika oli akyakibuzaabuza kiki badduka ne batuuka erudda nakye tugenda okukola yitawo kyoba okola yitawo yingireyo wekweke bwekwesi wano wansi mu miti lyajja libagoberera bekwese wansi w'omuti wano kati buzibu terijjaayo kyokka lyagala okuyingira onono naye ajje nalyo kaca kwekwata ku buntu waneeno ono yaliva manjo ye mwe muliwa libafwefwetano libanoonya gino emiti gyegibawaga gwe ne lwaiso tuleka kinyenya emiti kyagala kuyitamu abato bali wano batya okudduka basezewo bekwatirawo kinyenya emiti gyekifukidde emiti no byekyagawo yaga kulya muntu yefudde kyali wakyewo yekwese kakatrije kiwalise bwe kyekalakasa kifuse kyanisoka kikuba olube ono yeno yekalakasise nekitwa kitya kyamugejjeko ekintu kyamugejjeko yakiruma engalo yakiswaba nakiruma engalo wasiza kigambo waayi atafa ku mulungi myayise bakirumya akagalo kyagenda kiwenyegera kigenze kigenze olowooza kono simanyi kino kaliwa Chinook, boy, come here. kinuko waayi brad oliwa wendi imweliya akirumye sumagiza akikwata Where did you go? bambi lengera Wait a minute. I'm sorry, Mr. Wade. The search is over. I have to pull my teams out. ono yabagamba nansonyiwa wabula saakingi kansolinze In the valley. nina okugyayo ttiimu lwansonga omuliro ogutandise okwata eri emmanga ate sirina kyakkola batandise okuwalampa olusozi bajja basembera wabula nabagambye oluvannyuma katuuka kuzyamu kasima akayitibwa mama mia kagenda kubeera kasufu kagenda kubeera musical era mu Fiji Junior Productions nga bulijjo naye nga 27 kiggwera Jinja mu Jinja Town Hall 27 December 2014 Fiji Junior agenda kubeera live 5 ku mutwalo. If we go higher, there will be better. Ayi singa oba osanga tugenda waggulu ekyo kijja kuba kisingako. Pato? Yeah, they'll be sure to find us from up here. We did it! We did it! Tukikoze. Mbu bajja sobola balaba nga bali waggulu eno. Actually here. We're here, boy! We're here! We're here, boy! Boy! Here, boy! Here! We're here, buddy! We're here! Yeah, we're here! We're here, buddy! We did it, boy! Yeah, we did it! We did it, boy! Ono yasooka n'alingezaako ebbali. We did it! Abaayi. We're here, buddy! Mukazi wattu ali mu ssanyu. We need to calm down. Banaye bw'agira bw'ati. Ddala musajja atubwasirittuka. Bwasirituka yagwayo. Ono yakanda muyita Zaaka. Zach? Zaaka. Are you okay? Oli bulungi. I'm okay, but there's no room. I can't move. Yagamba ali okay wabula tewaliwo lumu talina ngeri gy'asobola sseguka. We're... Gudde wansi eyo. Ono yakwata pendanti ya nnyina n'assira wajambaza ekinoga. have to help us. Anti olina ogezaako tuyamba nkwegayiridde. Genda. Go, Chinook! Genda Shinuku. Genda lisho onoonye obuyambi tomanya.
Kinuku genda naawe Kinuku genda onoonye obuyambi. Kinuku n'atandika ebbala. Kinuku n'atandika ebbala agenze kunoonya buyambi. Kazaatu eri gye kagudde bambi si walungi. Yajja atema omwo gyasalinkiriza atwala tinkatinka. Zaka Don't look down. totunula wansi. Okay, thanks. Weebale Yeah? Let's talk about something. tubeeko kye twogera. What do you want to talk about? Oyagala twogere ku What do ki? you want? Kyonna ky'oyagala About RC helicopters. twogere ku kiyitibwa helicopters. Lwaki twogera ku What do helicopter? you want to talk about? Kati oyagala twogere ku ki? Ballet. Twogere ku baleti. Baleti Kinunku atwala tinkatinka kaakati waliwo be yalemesezza ne bamulaba. Waliwo be yalemesezza ne bamulengera. Gwe ssebo tugenda kwabika. Gwe ssebo tugenda kwabika. Ne basooka bamuleeta. Kenno tamanyi nti waliwo abagwagwa bamugirako emmanju. Gwe watulemesezza omunyama. Bali babiri kuliko niga ng'ogatyeko n'omulala ali awo kazungu. Ne basooka bamutwatikati wabula takimanyi twaliwo abamugirako emmanju. Ye mukyala twadduka genda kuleeta buyambi kutaasya bato. Bano bamugirako asala emiti nga bw'okiwulira. Yuuyo n'asooka jja njaga weekaanye. Laba tabu Katonda watu atwala emisindo kamala. Banamusyanga maddi. Bano nabo bajja bano bakulidde wano naye omuntu ono abasobedde ekibira engeri gyakisalamu ekyokuwoza waamu. Ne bajja alina we yatuuka n'asooka asinzirayo muntu wa kipinda lwatwala afiya. Sikaki naye bwotwalayo ebba mu boyito dda. We're gonna find a way. Tugenda kufuna engeri gye tunaafunamu abaana baffe. Syagala ogw'emmaanyi ziba teziri busa. Waliwo bana abajja n'akamotoka katujje baakaleka katokota n'otokota ate tulida ki tufunire eddala kadu. Aya ne bakasimbula. Afande kiki nammwe Robert basizeyo bagende beefunira abaana baabwe. Wabula bagenda tandikirawa tibamanyi wakutandikira. Naye ng'ekikulu ne bwe kiraba kyetaagisa kumala myezi na myezi balina okufuna abaana baabwe. Kataba kone oyo si Kinuuku oyo. Ono Kinuuku. Aha mbalabidde mu ssanyu. Kinuuku. Commissioner. Kinuuku jangu wano ku ddiiru ki? Come on. Jangu naawe Kinuuku. Mujje mwe tugende tulabe bantu muwozya jangu. Jangu tumugoberere. Yita wano ayise wano. Zach? Zaka. Yeah? Wangi. Do you know who likes you? Omanyi akwagala? No. Nedda. Jennifer. She told me. Jennifer yaŋŋamba. Oh. Hey. Okay. Do you like her? Omwagala. I guess she's okay. Ndowooza talina mbwa. Really likes you. Ddala mutuufu ye akwagala. Gwe ndowooza kwa. Talk about ballet. Twogere ku baleeti. Byabakazi tubivueko kuba munayi. Ziwendi sirioke. Bakwate ku bano bajja basembera. Kinuuku yabaleeta. Onagera okuza amaaso ng'alengera Kinuuku. Kinuuku ate takomyewo. Kinuuku wuno akomyewo. Kinuuku ogamba ki? Sebaakukoza awo mulimu saate sekendi. Ziba teziri busa. Maama ne taata baali batuuka butosi. Anti maama. Where's Zach? Zach aliwa. Where's Zach? Zach aliwa bannange. Zach ali awo asiraaje mu kyatu. Taata yajja. Owaye gwe. Wuuyo eyo. Mutwale alidde. Zach? Zaka. Dad, is that you? Taata ye gwe. Zach, Zaka. I'm here. Nzize. Are you hurt? Olumiziddwa. But Sirumiziddwa naye. I... Don't move. Tovaawo. Don't move. Toseguka.
Kakati I'm gonna come down and get you. ngenda kujja wansi eyo nkukime. Kanzije. Susan, soko je. What? Chichi. I'm gonna go down there. Ngenda kukirya wansi I eyo. need your help. Neetaaga obuyambi. What do you want me to do? Oyagala nkole ki? Okay, Anna. Kakati Ana gwe soko je. N'asooka yeetika Ana. Muyisawo n'amutwala ebbali. N'asiba bulungi n'anyweza. Don't get too close to the edge. Kati gwe saagala osembere kale bwerebwe. What I want your mom to do, Kye njagala. and you're gonna tell her. Njagala maama wo kyaba akola nga gwakimutuusaako gw'ogenda okubeera ebyempuliziganya mu masekkati gaffe. Ngenda kubeera wansi nga maama waali eno ku kamotoka. Osegedde. Kati beera awo. Kankwate ekkubo nzije. Sooka osikemu kanywere. Aha. Musatu nakkirira mpolampola agenda asika n'omuto gy'ali. How's that? Kiri kitya? Stay right there. Gwe sigala awo tovaawo bebi. Okay, for Kale. forward. Coming. Ndeeta. N'asooka asikako mu maaso. That's it, son. Keep coming. Jangu. Gambye ereeta mpolampola emmotoka mu maaso. Mukazi wattu n'agireeta. Awo wali watya? Lodi atuuse wali mutabani we. It's okay. Kiri okay? You're okay. Kiri okay, tofaayo ngenda kuyiya. Ngenda fubuka kasya nti ogira. Kati kyoba okola yisaana amagulu. Nayisaamu okugulu okusooka ne wano yisaamu okugulu okwokubiri. Musatu era nayisaamu okugulu okwokubiri. Okay, look. Kati labayo. Turn around. Njagala okyuke. Into the cliff. And Njagala okyuke weenyweze okitegeera. we're gonna go up. Tugenda kudda waggulu okitegeera. Hey, Why? I'm not gonna let you fall. Sigenda kukkiriza ogwe. Njagala obeere mugumu. Aya. Kale. Pull back. Gamba maama waasike. Backwards. De mabega maama. All right. Maama sike mabega mpola. Mama najja asike. Asobola okuzza emabega. Munnange. Motoka yatandika osika mpola mpola edda mabe. Situtte nnyo. Ngamba atwale gwe tambula. How's that? N'amuyisaawo. Backwards. Mabega. Going. You're good. Mabega. That's it. Awo si wabi tugenda. Back and walk. Mpola. Walk all your way back. Naye muganda nge ekamba n'emala. Doing good. Oyinza okundabira ekigo kirima ngweno. Ayaya. Baabo. Okukakana. Mukama Ken. yasobola okutaasa. Okay, watch out. Okay, stop. Stop. Awo si wabi ayimirira etiyimirira. Oh, thank you. Kazi wa Musatu yadduka asika ne kimnyina. Era bw'atuuka ebbali n'amusimba akafumito. Katonda watu. It's okay. Kiri okay. You're okay? Yeah. Oli okay nti ndi okay. Mujje wano. Gotta get out of here. Bwe bituuse kati banaye tugende. Boy, come on. Stop. Come on, boy. Come on. Kino kuyitawo. Boy, I got you, boy. Ono si wabi. Tugende eka ndowooza. You know about Ffena tugendaka ne taata. Of course tugendaka. Ffena tuddaka. Katonda wange. Njaga weekaanye. Yamusimula kakisi luvookwaya. Aya tusimbule no tugende. Nabagambye tubadde ka family movie. Buno bwasigalira nze nzeka. Era bwasigalira mu digitooka. Vijay Junior the incredible, ever challenged but never equaled. Mbagaliza Merry Christmas and a Happy New Year. Mwebale kuyita mu 2014 n'abasobodde okumuyitamu n'abasobodde okubaawo ku lwaffe naffe tugenda kubaawo ku lwammwe. Tubagaliza 2015 inshallah mashallah. Mukama abankumire mweraba. Simwerabira gye tulobusikana
omwana we videos surprise wa Big ne Mugaga, Legacy Entertainment wa Steve Kuzai, Dangerous Kuzai, Medis videos Kuzai, Abes videos Kuzai, South videos Kuzai, Soft Entertainment mukwana kadi wa Mzadima team kono ku Battle Beat Karerwe, Katango by Lux Majestic Prize wa Brian, Tendo videos sikali we kaumpe wa Freddy Man videos e Kasbi wa Faizo. Sony ya video library wala mbati mchikone step videos e Kalisizo, Rams videography na mungona, Loverboy HB. Nabagamba be South Africa ekibuga kiyitibwa Durban, gogena bugezi mu Touch Internet Cafe no buzabuza umalu, busimbo jakubo bufuna abe Rwanda, Visual Base 2000 Chinese building, mpozi ne Nyamirambo. Opposite Maya Cinema, nawo waliwo branch yaabwe. Ate abe Juba, Alan Wizi, Movie Planet Serekati Juba, omubusikana. Nabagamba VJ Junior International kama bankomire mweraba.